gange nzosoze Edward ndi mutegesi wa bivuru naye mukuteka ibivuru sibitse wakuteka binonga bya banafe bano babajjo babalamu wafuba buno butinji ni ba miliyoni ya 3 miliyoni ya 2 bwe butyo butontono Nena miliyoni ya 3 miliyoni ya 2 ziba sente Uganda kandi kati munaye kati manyi bali wo munaye abajizerigi nenga bwe bwafe kale kyasinzo okunewunyisa muno covid titwaina mu naina mu ebivuru nganze esebo ebivule byali ebiwere ebina era kubya abayimbi banga abanene nene ewunyisiza nyato kera ku macho okungamba nti sente zigenda okufuluma fe twadegana tukera nti Babitex nti aina abantu byayita nti waliwo office netu amaze kuvaina tukola china rani ko kola chi kuogera actually nsensingo okwagala nti kwe kutulo wamu tukanze wamu ngaba nafe bali babeita abanene ba promoter nafe abatono je tuli eno ekyo kubira nti babanga president Museveni akute sente nazo ba promoter bazikose be bayino kola chi okola baleke kweli azamanya boko kwe kusaboka kugaba butagaliza bagamba nti sente ezo ba promoter babanga wali otegese chivulu sente ojagenda bakuwe ngo ina obujulizi ngo ina receipt sente wali otegese chivu otegese chivulu nyo banga tubakitegeka bagenda kuwa ka sente nzonge yo jogera ko banga byenjogera ko sibwa sibya lero papala zo nazo nazo zino zina na disco yali ilokuva imasaka viba sound ne manager wa ajima ino mukaga ajimanyi nera nakoddako wano era viba sound yali idi Nenzira mu nina mukama wangi David Utalo yeke nyinyi muyimbi wange na yakimanya yali so ya Easter Sunday nembaone so yali ya Easter Monday kati byonna byonna nali nkola ki era bibino byonna byonna nkola ki mbiina so bino sibya kwenyumya nti twagala bya bwerere kyenjagala okusaba muganda wange Abitex abere muntu mulamu sente teri sente emala Ye bwana roza ndi mu president Museveni bwana mu sente ye ya galoko kusaleme kola bya ayino kola ebiteke dokole bwa mu sente ezo nano nya abantu abakume kume funa fetu agala bya kwerega ochegera tuli bantu batubanja mama nyumba tugasinze ngabula mu enembera je tukola kije tuli mu netu bibulia buli zindi sente zigana fuluma ruwa kusatu kati ya kwate sente atemeteme atubulire cyayino kola ki sibya kuogera nyunga yibuyero uliza ngabe bagalo kwekusa icyasingo kunuma kikawumbi kamu mwe million nano rwa furuma twama ne jezagi baga manti sente zote za furuma ndi abantu bali bogera byabo we sente za furuma sebo sebo ebyogera kushozange bye bino era sinza kudda okola ki kulimbirira ekyo kubiri kyenjagala ba John Aptix ne mukuru balamu mubera abantu balamu wali abana abatu abeta go buyambi Mureke kuvumaganya President Museveni kuba ekimbeera gimuteeka wati ndala nnyo bannange. Bagamba nti sente zino zize kugiranga stimulus funds nti sente ogenda n'ozijjayo n'ozikozesa by'oyagala then n'ozizaayo. Sente ezo munasobola okuzizaayo. Tujja kuzizaayo sibo. Kuba naffe twagala tweteaga buyambi. Eri president so bale kyenjagala nti balemekera kumaja kuvumaganya president wa ganga talina kyayambye bantu basi nengezo bezivaayo lwaki okunga abantu nga gwe Aptix kubona nebyoberamu ebitakuyamba yita abantu ojje tuve byamalala tubulire kino ABCD nebo kiti tutegeere kitufu kigenda maaso naye tugenda kugera kumaja ngambe nti olondemu abayimbi abanene olwokubamba bakyaliibo ojje emikwano jo Dane wansi nukulivu ye wansi Emiti emitu ujijigumize chibira Muli mchibina echituwa laba promoter Yes sir Echibina echo bachita bata Echibina echo Nino mtuwa nzo kuntegirida Nenga nze echibina na nina chiwandi isa Nze na ina echange edi promotions Yes Nenga nalisi naba kutuka kira kumachia Kuchiro nchinga bulunchi Yes sir Kakati tulabye abantu bangi nnyo ku sente bwe zituuka kwega abataddewo bubiina bwabwe obubiina obutali nyo obutamanyikiddwa olwokuba bagala sente ezo tugambe nti mmwe temwateekawo obuteesi kabiina kano nga mwagala sente fe kabiina tetuyinza kukateekawo nti twagala sente wabula tukola ekintu ekyo nyinyini era kijja mu sente ezo bino si byakudda kwerimba omanyi waliwo abantu abeerimba nga bannaffaabo bobawulidde kuba jjo yadde Tutwayogedde ko jona agamba anti waita ba promoter kombi te bogera bintu babikolera mu kutunga ba abantu kichegera singa yakira ku macha na agamba timu ye gundi banange ye we jindi kuba walone ba promoter abachali mbyale ebyo tuma nchigenda maso wabula gotegeza ko bumwe kusa okichegera asaba titi mwe echisingo kubaluma eno ensamanya nse Lord Bitem
not bitter mundi musajja muyimbi ndudde mu music industry mu butuufu ensonga eriwe ya amaanyi eretuluma olwaleero n'okuba nti tuli ku TV saawa eno y'ensonga ya sente ezigenda okufuluma billions omukaaga billions ezo omukaaga sente ezasooka okufuluma bilioni emu mubukadde lunaana sente bwe zifuluma fituwulira mpulire mbu sente zikoze ki mbu sente zifulumye naye mu butuufu abayimbi ba upcoming omanyi olwaleero wano e Uganda omuyimbi n'oba n'emyaka nkaaga nga tonnakuba breakthrough bakuyita upcoming wabula ate nze abayimbi nze neeyita future coming olwaleero luno mu butuufu sente zonna ezifuluma teri muyimbi yafunye kasente nakati kasente nakamu ate obusente sente zonna bawoza sente zaba promoter sente zabaani kati promoter ali eri wansi akaaba naffe abayimbi tukola ki tukaaba so tugamba bonna bekikwatako ekimala kimala olwaleero sente egenda okujja n'omuyimbi upcoming asemberayo ddala eri wansi twetaaga sente twetaaga sente twetaaga sente tulaba bagamba nti no abayimbi bonna abeetaaga sente kufuna ku sente zino mulina okubanga mulina mu kibiina kyemwegasseemu ekibatwala kugeza ng'ekibiina kya Uma kati waliwo ne Wisdom Kaye y'omu kubakulira ekya gospel ekibiina ekyo abaana abavubuka abayimbi b'olaba abavubuka abayimbi ebibiina weebiri ebiro registered ate ebibiina ebyo ebiro registered kati baana abasajja kyebakola ebibiina tebabiteekamu sente era sente bazikwata bayitako bantu balubatu ogenda okukakana nga sente zonna bazikoze ki nga sente zonna baziridde nga sente bazitutte teri muntu gwawa sente abasajja nga bajjajja kaddo baava eri weeru kujja wano naye ne sente teziriiwo twalabye jjajja Alwagadi yeegasse ku kibiina kya Uma okuyamba abayimbi okufuna sente naddala bannabitone okutwaliza awamu ekyo si kibi okwegatta ku kibiina kuba kati oredde ekibi naye ate abayimbi abasinga bava mu luli kuziri sente zasooka ebiliyoni emu ne bagamba nti ate Lwagadi yaziridde ate biki yes ensonga eyo gyogera kota okuba nti Lwagadi yali ya sente tetulina proof nti proof eryawo sente yazirya naye amawulire gatambula nti sente yazikola ki sente yazirya sente yazirya era mu butuufu ne sente ez'olwaleero bw'anaalya sente zino ne yeenyigira mu kulya sente zino ekigenda okukolebwa aba upcoming Uganda yonna era nze nkoowoola buli upcoming gyali yenna buli musician yenna gyali zino sente zaffe era sente zitukola ki sente zitukwatako mujje twegatte tusobole okuba nti tulwanirira sente ezo biliyoni zimukaaga ezigenda okufuluma sente zifuluma ntya lunaku lwakusatu abawulire tugayina buli kimu tukiwulidde so mu mbeera eyo bwetyo bwe tugenda okukolakale sebo ogamba otya bulungi bakuyisa ani amanyi agange mpitibwa kato wakimu esebo nga nsinzidde kuva busega mwepangalira ennyo nina tete tukusanze wa jjajja Bucha sebo oli omu ku bapromota oli omu ku bayimbi olitse anze nsugende sebo wa Bucha maani adde yankubidde Bucha maani omuntu wantukolagana sebo nga tukolagana ne Bucha maani era nga ensonga yandeese twe twakuŋŋanyiza abavubuka bonna abasita bonna abayimba mu Kampala kuva eggulo nga Bucha maani yampise muyambeko abavubuka banamu baagala emirimu omuli holoding fanica nga baagala tubayambeko tubateeke mu bintu ng'ebyo ebyemikono basobe baamu n'ekikuyu mu nsawo tulaba gavumenti yagenze yarelizinze sente naye nga sente ezo zigenda kuyamba bannabitone abantu ng'abo bo mugenda kubayamba mutya naddala tulaba nti nno jjajja Bucha abantu abasinga okuwangalira ewuwe bayimbi bannabitone bayimbi bakuba ati abalala tebalina mirimu bo nga bo mugenda bayamba mutya basikale nze nga nze kyendeese wano kuba nze ebyange ndi nnyo ku byemikono era nga ekyandeese bajjajja Bucha kusingira ddala njagala abalasita bano tubayigize ku mirimu gy'omutwe oba egy'emikono gye bayita egy'emikono kuba president Museveni his excellency the president owekitiibwa yasobola okussaawo mu Kampala projekiti nyingi nnyo omuli eza holding eza fanica
za handcrafts za abana abatunga o yashikiringi ya madam Lucy Nachobe ndoza muju ya mwaka 10 abana ngalo 12 ne twagala tujiwa ne kubanda sitabula meku blozanti majino sente yabashinga abantu balaba sente ze ne sente zigwao nyo mulimu gwo mtu gonde kugwao nchawa tufunana abalasta nga 10 12 ne twala projects za fikatinga ize busega busega kali yawo ya bafa ya bazi ya holding obye nako nango furniture baka wempe omubula stone tajja kuddamu genda kukubo kuba mayinja singa abira bize ku mulimu gwano naye tulabanga bagamba nti a president Museveni bwe yateekawo associations ezo nyingi kugamba abana abavubuka basobola okufuna emirimu naye ate kigambibwa nti benyini bazikwasa ate sente bazirya abana tebagezaako kuba kolera biki bye babasuubiza ale ne batuke wa president Museveni ne bagamba nti ate ebintu twabikolanga ate ebintu tebabikola so nga eyojogera koki mukama wange ebyo babe mu mbozi era akakenshike abalaba TV Top TV Nenao TV njalo baka kasanti abantu bade bogya ndi president taina byuma but ababo ndi bima tebiri yo byagula president yagula ebyuma bye biri ebigiza avuka emirimu era bali mugamanti abantu bababidi tunatuka ekyo kya desa banja proving ensi Uganda ya proving ente bintu no gye biri abantu bwe kogira president Museveni ne chakoze president Museveni enkula zonazo na Saturday wo Ebyuma yabigula gyebiri bannange mu buli bonawe nawe ebiri ekawempe gyebiri enakawa gyebiri ekibuye gyebiri enatete gyebiri tugamenti abavubuka abavubuka bebatagala kukenyiga mu abavubuka bano yachikwa mulimu gwe kamanga kichandesa bano wabucha tuimunonya abavubuka tubateke mbino association babere mu gabakola chegede kwa singa abavubuka bano bado alina mbini mwejo weji fete bandi zina kaina ya sendezi nizibakola chi nibaje mukaina zina zigendo fuluwa mkamanga encha chenjagala naye ate bagamba nti abavubuka bagamba nti mwe mubanga bagenda okwetaba mu mugundi za mwezo ze mwatekawo then associations ate mubasaba ssente mukamanga ekiba mu kyakukanya ne tujja pesa bulungi fulaba nti membership fee oba sente wezi ti oba mutwalo buli member nobo gamba nti weteko mpola mpola tusobo kirange ekyo kikola mu mpola mpola tuwa nokuwula tweula mirimu gya fee omuli msako zino president abantu kubirya tukolebo banka bwaffe banka obo aboba mami omukuru yena obomvuka enali eyo nga abula mu kasente kwezo zofuna order ya milioni nge mwa mitwala 5 omvubuko yajanaje ula mu banka ya fe yababazi obo ya loading baje ula nakulo mulimu byafunya kwa order bwekuma lokugona mu sente nezidde mu banka ya fe yababazi ya president yagaba ebyuma na gaba next sente sente ezo tyaje tuwa kulya buli yazitu wazitu yame minimu ya fee kati na tuwekula kunanye tuweyongera yu awo mvubuka omvubuka ali kuna TV wayagala okumanyiza nti singa yeula sente ezo sente ezo nezimulemerera kiche kiba kigenda okuddako kubanga badne saba tulizo nyone negative attitude tubenye ne positive attitude lwacha ali mwa kuweda abayi no mulemu gwo mutwe nga akola tasobola kulemwa okay eranze ndi wa mswa kule mwe naba nkute kubavubuka enzi jijo jabucha nja eguna vude na afrika ne batwala kone workshop ezenja ulu ne batwala yo njagala tutwala vuka tutwala ne tukuli tuongere ku value addition banange value addition olemo kwira ku kintu kimu kuyimba njagala omuyimbi ali wana avua na oyimbi kwa sababu watu laba kama wange chidi wo mugwanga wa chidi covid tichi ali kuyimba na chimbe na zono balasta tu wetu batwale mirimu ya fejja imiko yo jikula jitambula abazi bakola abaludingi bakola abola batunga bakola chibatunga bobo ine nobera talent iyo kuyimba oyongere kwa kintu kirachi okole kirachi ongeza ku sente kitwa value addition mukama wange okay kama labenga list bamu na 10 munsawo bobo yetakali ya mama wedi mu mchalu di walika yu gendo ulime kama nge chinwana ku avuka banange twekula kula twoyongere mbini mujafe mukama wange wechitivo okay kale twayanzise